Abanoonyi b'obubudamu okuva mu ggwanga erya Rwanda ne Congo bakuŋŋaanidde mu kisenyi wano mu Kampala nga bakuza olunaku lwabwe. Wano we basinzidde ne boogera ebizibu bye basanze nga bali mu ggwanga lino era ne basaba gavumenti ebikoleko. Bategeezezza nti bo we basaba emirimu tewali kampani ekkiriza kubakozesa nga ne bakyala baabwe wamu n'abaana baabwe bakozesebwa abasajja abaawano nga babalimbalimba okubawa ku ssente zisobole okubabeezaawo. Abasinga tebasobola kwogera Luganda era nga boogedde mu nnimi zaabwe nga waliwo abavuunulira. Batandikawo ekibiina kyabwe mwe beegattira kye baatuuma People for Peace and Defense of Rights ng'omutabaganya mu kibiina kino kuli Hosi Pekosi nga nzaalwa ya Congo annyonnyodde ebimu ku ebyo ebizibu bye basanga. Ebizibu bye tulina biri bingi naye ebizibu bye bisinga bizibu bya tetulina buyambi. Abantu abandituyambye nti tebakola omulimu gwa bulungi kubanga ba refugees ntebalinawe abasinga ntebalinawe basula abasinga ntebalina kyakulya abaana ntebasoma. Kolo guno gwetabiddwako omukungu okuva mu ggwanga erya Congo era nga bw'abadde ayogera mu lulimi oluzungu asiimye nnyo gavumenti ya Uganda okubudamya abantu bano. There's a problem here. We have many human many refugee, but is no they don't know that they are like another human being. They are things they don't have the rights, they don't have the that. Omukolo guno bafumbiddeko emmere ne bagabula abagenyi baabwe. Rwabukedde TV, nze Josephine Nakaunde mu Kisenyi.